Kenya yatadde obukwakulizo obuweere eri bannayuganda abaagala okutwala kasooli mu ggwanga eryo. Mulimu okwekebejja kasooli ono okuba ne kampuni ewandisizza obulungi era ng'ekkirizibwa okwenyigira mu mirimu nga guno n'ebirala. Kino nno kiviiriddeko bannayuganda abaali basuubula kasooli okulemerera okumutunda e Kenya bwe batyo ne basigala nga bakyatubidde naye. Abasuubuzi bagamba nti kiyinza okubatwalira kumpisa biti bbiri okusobola okutuukiriza obukwakulizo buno. Kati bannakyewa balabudde nti singa embeera ekwatagana ku byensuubulagana wakati wa Uganda ne Kenya tetereezebwa, Uganda yakufiirwa ssente nnyingi ezandivudde mu kutunda kasooli. Akatale kalina kuteekebwa ku mwanjo nnyo era wamu n'ebyobulimi. Leero we twogerera nno nga yadde kasooli ono kumutunda e Kenya yokka omwaka, twefuniramu ssente ezikulunkiriza ku buwumbi 4 n'omusobyo. Ekitongole ky'ebyobutale n'ebitongole ebikirimu munda ng'ekyomutindo n'ekinoonya obutale mu mwaka gw'ebyensimbi mulamba kiweebwa obuwumbi 19. A total ban on maize, for example, would also see Uganda lose an average of 121 million. That's about 447 billion shillings in annual revenue, according to data obtained from Bank of Uganda. Bano nabo balumiriza Kenya obutayagaliza Uganda buli lw'ebeerika akatale keyettanira ne bagamba nti kino kyatandikira kuwera mata. Tuzze tukiraba nti Kenya buli lw'eteegugumulamu nga Uganda tubeeko kye tukola n'amaanyi. Kenya eyimuka n'ebeerako ensonga gye yeekwasa ne yeekwasa nti obaolyawo ebintu bino bye tuleese mu bungi ku katale kaabyo tetwabirima wano tulina gye tubijje ne tubyetuuma n'ebaako ensongasonga ze yeekwasa n'etugobaako. Baagala abakulembeze mu mawanga agakulu mu kago gwa East Africa benyigire mu kugonjoola ensonga eno. Ekikulu omukago guno gwa East Africa tulina okufuba okulaba nti tugweyamba n'amateeka agali mu kago ogwo gakole olw'obutale buno okusobola okugasa ffenna. Bannakyewa balowooza nti Uganda erina okutandika okutunuulira obutale obulala okusukka East Africa kyokka ng'ekyomutindo tebakibuusizza maaso. Eno nga tennagenda bweru esooka wano mwekkiririzeemu kubanga mujjukira bwe twali ku muggalo ne mukuba enduulu nti emmere egabibwa mbi gavumenti yayanukula naye gwe okubeera eyo n'olaba omuntu ng'afuuyira omulagala ku kasooli akale n'osirika busirika. Bawadde gavumenti amagezi okwongera okwekenneenya omutindo gw'ebintu ebitundibwa ebweru w'eggwanga ssaako n'abalimi okulaba nga batuukiriza omutindo ogwetaagisa ku katale k'ensi yonna. Jumakiriya NTV kusawemu.